Maulana n'okusisinkana omukyala eyinza okubeewuunyisa nemugaa nti abasajja kati oba ate kojja yabimanya atya. Omanyi Maulana yali mu kamyufu edda, yali mukozi w'amasannyalaze. Kamyufu abali Kamyufu be bano abatali ba umeme, naye nti omuntu ku kitundu eyasoma okuwayalinga amasannyalaze nti gafunyemukko kasooti awo, osobola omukubira essimu noga jangu ongattire waya zino. Atali wa umeme betuyita bakamyufu. Bano abasajja embeera ku kyalo nti oluusi mu nyumba edda ettaala ediiminze, neweebuuza ediiminze eti, okitegeera? Kati n'oyita omuntu oyo najja n'agira amasannyalaze. Kati kwaliko bamuyita wano ayiza Nankulabye wano. Omanyi omwana oyo yabeera nnyo Nankulabye, mukyala we oyo nambeemu ekulira Nankulabye. Faluku akola ku Bukedde. Shamushamu omumanyi? Shamshad Nalujja. Nalujja. Mumanyi. Omumanyi? Eh, Wagatale. Oyo omwana wa famire yaabwe, muganda w'oyo. Muganda waabo. Kati bafuna obuzibu. Nze omwana yannyonnyola okuva ku ntobo wali bafuna obuzibu ku masannyalaze. Ndoza mukadde we akubira ani, Maulana, amugaa nti jangu ennyambeko wano. Maulana teyali lwedde kuwasa mwana oyo. Kati bino bemuli nnyo omuti, omanyi bino ebiyigo byedda, bino ebiyigo byaffe ebyedda. Si byadda nno, gye bikyaliyo Bikyaliyo. Nankulabye awo, Ebyebweru. ne Kasubi, Bwayise. Ozimba n'oyimiriza nti omutwe gw'abaana abo oli wadda waggulu abakulaba bulungi. Kati ono yali ku muti gw'amasannyalaze, ng'ono omwana atamanyi nti oli ali ku muti gw'amasannyalaze. Maulana bamuyita. Bamuyita awala. Kati n'omwana mu tayimu ey'okunaabako, kati ono alwa ku muti gw'amasannyalaze, bagamba omusajja atasibaayo waya, kumba ali mu kulaba ono ali muki wano mu kunaaba. Kati nga bw'omanyi nti abasajja, fe abasajja Katonda yatukola nakugaa nti nsobola okulaba ekintu kimu ku mukyala nemwegombo kikebera, naye ate ntuuka eyo mu maaso nekiba nga ekintu kino ekimu kyokka kyenegombo nga ate kisaanyeewo, kubanga ekyamazima amukuumi, amuzaddemu abaana kati si basatu. So, Kati ngamba- wamwegombako bbeere liri walaba nga liyimiridde, abaana baba Ensisinkano yaabwe yali baliyonse. etya? Yali yakuba nti oli yali agenze ku masannyalaze ekkolono, najja mu tayimu ey'okunaaba ngaoli ali ku muti gw'amasannyalaze. Kati n'alengera, yalabako bintu byakungulu. Anti Faluku, lwakuba nti bwe tuba tukola puroguramu Information kyogaba sinagiwulirako anywhere. Anti kati tosobola giwulira lwa nsonga nti gwe zino ensonga ozitegedde kati. Yes. Ne kati nze azze emabega nga Ng'ozifollowinga. nzifollowinga, nkubuulira byemmanyi. Bana. Gwe buuza Nalujja. Shamshad. Bw'aba nga omwana tamumanyi mukazi w'oyo. Kati okulaga nti bino ebintu byonna mbimanyi, olunaku lumu omukyalo oyo, nga bwomanyi nti Maulana embeera tenaba kuba bulungi, ffenna ng'abasajja nga tutandika, omukyala akubira Nalujja, amugamba nti omanyi sister, omwami wange tannaba kuba bulungi naye mwagala. Nkulaga omukazi love gye yalina ku musajja. Bino byonna wayinza okuba waliwo obusungu, naye nabo tujja bunoonya kuba nakoze research amala. Kati amugamba nti saagala kulekawo mwami wange, naye omwami wange nga bwomanyi emirimu gye bakola, olumu bamuyita, olumu ne batamuyita, okitegeera? Kati omukyala akuŋŋaanya akasente, senga akaweereza omwana akole ka bizinesi. Miliyoni zaali mmeka? Senga ki? W'omuwala. Eh? Akuŋŋaanya miliyoni mmeka? Ttaano. Agamba nti katuwe omwana atandike aka bizinensi. Sente ezo ziyita mu Nalujja, aziweereza muganda we. Yazimuwanga leero, ndowooza nga ebula ennaku 2 birthday y'omukulu etuuke. Birthday yange. Ya Maulana. Omuwala olwalisivinga miliyoni 5 ng'anoonya kifo kyakabi mu kibuga, ng'akuŋŋaanya mikwano gye, ng'amukubira simu ng'aga nti kati ani mukwano gwe ennyo, nti Reini, waliwo nomukola bamuyita Hamuza, mukwano gwabwe, era nabo group eri emu awo nemikwano gyabwe, nga nti Hamuza mundeetere omusajja wange, njagala musurprisinga na birthday. Miliyoni 5 zebamuwadde Eza okukola business? Bizinesi, ng'asooka ajjako esatu, ng'ategeka akabaga, ng'akwata ebbaasa ng'asibamu miliyoni 1, ng'agiwa omwami ng'ekirabo ekikalu, ng'agenda emiliyoni 1 esigaddewo ng'agenda mu kikubo ng'anoonya engatto ennungi ki, ng'azipaakinga, ng'akabaga kagwero miliyoni mmeka? Ttaano. Bagenda okujjukiza omuntu gwadde sente ez'okukola bizinesi, ng'omwana sente azikozeemu kabaga. Kitegeeza akyawagana dda ne senga awo. Kati oyo ye n'amuteera ddala ne bamuta. Kati ono olw'okuba nti love yaliwo, Omanyi ngaomusajja kati kankuweko Faruku, teri musajja asinga love nga musajja atafuna sente, bebasinza love. Omusajja bw'amala okufuna sente, love efa. Tusooke tuddeyo. Kino Faruku njagala omulabi ali eyo akitegeere nti ne bw'oba olengedde omukazi, tosooka kupapa, kubanga yamulabako bintu byakungulu. Nkugambye, oli yali ku muti gw'amasanyalaze ng'atereeza waya, ono ali mu kinaabiro wansi anaaba. Yensisinkano yaabwe. Webajja love. We bajja love, oli wajja love n'abinnyonnyola. Ono nakugamba nti abakazi tebasooka twagala, aa wabula bye tubannyonnyola ne bye tubakakasa. Omukazi apiikinga mpola. Love y'omukazi ejja eri gradual. Yensonga lwaki nti bo balwawo ate ogivaamu, kubanga ekula bukuzi. Kati bw'agimala oginywereramu bwati n'agigwamu, bw'omumenya omutima asobola n'okukutemako omutwe. Era bino byemulaba awaka, obutabanguka obuze nti omukazi yasazeeko omusajja obusajja, kitegeeza love gyamuyina. Kalaba buno obusajja tebukyamugasa, oli abujajamya abutwala walala, kambujjeko ffenna tubufiirwe. Oyo omwana gwe mulaba yakolako statement emu mu maaso gange nanga nti kojjaze nsobola n'okwewa obutwa. Eh? Oyo omusajja nemufiiriza naye obulamu bwe, naye nga simulekedde bantu balala. Kitegeeza love. Bino byonna era mawulanda lwakuba nti simanyi lwaki obwo obukodyo tobukozesa. Faluku, nakugamba nti omukazi asobola okutwala omusango ku poliisi ng'agenda kukuloopa, bakuyite ku poliisi, nga ne poliisi emaze okusamoninga nti ekwetaaga, gwe mutwale waka mukuba obuggo bwobwo, omubikke n'omubikka, omugambe weebake. Yennyini ajja kukeera ku makya akubire abasirikale abagambe waliwo abatuloga. Teyakikola. Teyakikola, kyamulema. Yennyini ajja kukeera ku poliisi akubire abasirikale nti omusango ngugjeeyo, nakozesa okunoonyereza, waliwo abatuloga. Naye gwe buli lwonoosirika noga nti aze kanywere bunywezi, n'olaga eryanyi eryekisajja. Omukazi ng'akwagala asobola okukola ekintu kyonna ekiri nonsense, kasita abeera ng'akwagala. Nkugambye, abakazi okugwa mu love kimutwalira obudde buwanvu, naye ate okugivaamu era kimutwalira obudde buwanvu. Kati ono omukazi ali mu love, bino byonna bamusalidde sente mu 10 miliyoni, asobola ozimenyawo n'amuwanga 3,000 buli lunaku anyweze omugongo. Asobola ebyo byonna, era zikkiriza oveeyo. Bw'omala okuvaayo, gye kwata mukyalawo mutuuze. Abo abakazi bw'aba anywamu ku kajuyisi, muleete wano ku kifo kyaffe, wano kwa Kamwesi, mutuuzeewo, mugule balika, mukolereyo ka pizza ka 2,500. Ngenjagadde tulyeko, twezze bujja, ndaba omukwano gwaffe gufa watekuba waliwo abatuloga. Gwe muntu gwesinga okwaga n'ekintu kijja nekinyambala nemba nga sikwagala. Ekyo kyokka kigenda kukuuma omukazi agende ne sente ze bakusalidde ennyingi tuzikendeeze. So kati nalabye Nyeeko yabadde agenzeko ndowooza wa namba 2, omanyi. Kola Era ki? Era bino ebintu bino byenkugamba, Faluku, Wummulako. abasajja tukola ebintu ebimu nga tetweseetinze. Tosobola kuŋŋamba nti distance, omanyi buba na bujozi. Obusiraamu butulagira okufuna omukazi owokubiri, naye bwatunuulira ebintu bingi, kubanga mulimu era gu element egamba nti gyonookoma okuwasa abakazi abangi mu busiraamu, kabuliyo eba esembera, kubanga Katonda Allah yakimanya nti bantu batono nnyo abagenda okubalansinga. Faruku, bwenva ewanisa omwana ate n'amala n'amusanga mu institution emu, ng'ate omwana yalina okuwa training eyamusomesa. Kakati ekiriwo, Nze bino ebintu nali mbisuubira, kubanga ensonga eno mwe mugenzi ogiraba wetuukidde wano, nga ffe abamu tugifolowinzeeko, nga n'omukyalo oluusi agireko mu ofiisi ne twogeramu. Lwakuba kale ngenda kusooka okunenyamuko ku mukyalo, yapapyemukko, kuba nali namunnyonnyola ne mugaa nti omusajja kasita omuzaalamu omwana tebamutwala ku poliisi. Kati tugende mpola. Mawulaana asise. Ebintu nno bingi byemmanyi. N'omukyala ne walaba badde afefeta namba emu wasula nga abanja TV. Kati ate bijja bitya? Anti kati Faruku tojja bitegera, gambye eno ensonga ngimanyi. TV ye? Eh, wajja wabaawo scenario, TV ya namba emu efa, bwefa nga omukulu talina bulungi kati kasente, nagamba ene wa namba emu ndaba ye yalaba dda TV, kanjijjeyo ngitwale wa namba TV ya namba 2. Eya namba 2 yafa. Mukyala muto. Nayagala addire eya mukyala mukulu, ate gyaba atwala ewa mukyala muto. Kati Yagisikayo. Naga naye bano basula wagenda okukola okunoonyereza nga beeri kinnya na mpiini, era ono yabamusanze. Mukyala mukulu kwe kutegeera ono. Nze bino ebintu nali mbisuubira, kubanga ensonga eno mwe mugenzi ogiraba wetuukidde wano, nga ffe abamu tugifolowinzeeko, nga n'omukyalo oluusi agireko mu ofiisi ne twogeramu. Lwakuba kale ngenda kusooka okunenyamuko ku mukyalo, yapapyemukko, kuba nali namunnyonnyola ne mugaa nti omusajja kasita omuzaalamu omwana tebamutwala ku poliisi. Kati tugende mpola. Maulana asisi. Namba 2 muteeke Bugema. Kojja, tokipise bupisi wano. Anti kati nze wampise kwogera ku nsonga kino nga bwe nzitegeera. Kati okujjako ngo ngamba nti society tugirimbe, naye batuyagala tubalimbe, bino byenjogera byebitu. Oŋŋamba mukyala mukulu okutegeera namba 2 gyasula. Yes.